Solari bala, solari malina. Dr. Jose Chameleone kati ennaku zino munange asambira waggulu nga janzi eside eno alabiddwako wali munange mu katambi akabadde kagetenga viral ku mukuto gwa TikTok ne mwana mwenzi munange ate Weasel Manizo nga bali mu kuyimba ate kasongo yeye eside eno bibadde bitya mu katambi nga bagoyinga crazy ate munange eside eno ate nga munange omukulu munange omuyimbi Bebe Cool mukyala we gabadde mazaalibwa ge munange laba bibali mu kwekola eside eno mu katambi. Ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba kusubscribinga nakyo okikolere ddala era nga ngenda kubeera nga nkutandisa munanga ate wali ne Dr. Jose Chameleone ate mumasawo njiche n'omukulu munanga ate Bebe Cool kakati no munange olunaku olwaliro mucekinzeko Chameleone kyeyeekola munanga ate mu USA eside eno muganda wange kati Dr. Jose Chameleone munange ennaku zino kati ateeredde ddala alikiriya wali wona asambira waggulu nga janzi muganda wange eno era nga babaddeko ko wali ne Weasel era nga bw'olengera awo kansoke ate nkulageko ko wano ate njijaawo nkulage ekirala. Solari bala, solari malina. Indala pitiki digi didi dada ye. Kasongo mobalina ngai. Kasongo mwana leo. Sogali bala Kasongo mobalina ngai. Kasongo mwana leo. Sogali bala Kasongo mobali nangae kasongo bana bewo sokali bala era nga ku side yemu babadde bagoyingamuko ate crazy munange nga Chameleone ali mu kulaga munange ate wali essaawa ezibadde zitemagana nga zaabwe side eno. Saliza Abba abadde ali mu kokoonya mutabani we Abba Makasi. Wow essaawa nkugambye nti no zibadde zitemagana bitya era nga boogezezako munange ate okulaba ye mwana mulenzi munange ate Dr. Jose Chameleone ne mwana mulenzi Weasel era nga bwenti bwe bacekinzeko olunaku olwaleero kakati kankuggyeko eyo ate nkutegeezeko nti no Bebe Cool munange mukyala we gabadde mazaalibwa ge munange side eno era nga bw'olengera munnange ekifaananyi kozesa n'obubaka obubadde bugetenga viral wali ku mukutu naddala Instagram kozesa ate ne TikTok Facebook yonna ate bibadde bitambuya ddala bulungi nnyo omukyala bambi ng'ali mu kucelebratinga munnange ate amazaalibwa ge. Omukulu Bebe Cool alabiddwako munange no mu katambi just badde beekubamuko wali ate beekwatamuko ka vidiyo kwosa ate n'ebifaananyi nga beefotola eside eno nga bali bize bitya era nga bw'olengedde mu katambi ako akabadde kagetenga viral bwenti munange ate bwenkoze era nga ngenda kusaba vidiyo gimpe like obeera nga tonnaba kusubscribinga ate nakyo kikole ddala ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo n'ebirala.